chali wa Kayz kawalia avude neko farming anaga majitufu omusajja yakitadde next media yamazo ku resigninga ona jengenzi mukasa ye chali wa Kayz nyo era yavude nako farming anitufu Kayz kawalia right now ya relocating ali mugwanga area USA mujukira bulunji amaole gadi gatambula ku social media nga ga trending aso big time nga gala ganti Kayz kawalia emirimu je ajitadde wansi wali ku next media abadde akola entertainment show wali ku sanyuka TV so maole oluvanyuma lokutambula atene tulira maole amala ne gavai nga gala ganti Kayz kawalia agenze aba nation media bamuwadde deal and server era yesonga lwachi avude na resigninga wali eri ku next media abantu abenja ulo vanyuma lokulira ku maole ga Kayz ago ku resigninga wali ku next media bavayo ni babera surprised nga bagamanti omusajja nga avude mu company ya manyi buli journalist ye naye na buli munamaulire yegomba kukolera next media so nebebuza esonga lwachi Kayz asazewe mirimu je ajiteke wasi so abamubadde bagamanti omusajja aba nation media bamuwadde omulimu wali ku Spark TV nga bwekimanyi nation media etwala Spark TV ne NTV wabula tuba tuli awo chali wa Kayz jengenz mukasa ono music analyst avude na kofaminga maulira matufu chali wa Kayz nyonga mchimanyi bano bagaye bakola show ya talk and talk bona bakasuku bona bachalibe wabula jengenz mukasa avude na tegeza abantu naga man Kayz right now ali mu USA echa next media ya chitadde esawa zino ya relocations ali mu USA ye kawalia Kayz so oluvanyuma lwa maulira kutambula ye jengenza gamanti Kayz esonga lwachi yalesewe mirimu je ku next media working conditions zibadete zimu favoring ando za kasende yalabye nga katono nga temi mirimu jako la jamani Kayz abadde wa manyi nga bantu bamwagala ku sanyuka TV oba ku next media yomukuba journalist abamanyi abadde bakola entertainment shows nga bantu baziraba so ye jengenzi mukasaga manti man nga bwakimanyi nti banamaulire bakolera mu mbeera nzibu so agamanti decision dia koze eyokuva ku next media eraganti working conditions zabada kolera ko wali ku next media yisonga lwachi yasazeo agende mu USA ayiye kumbera alabo bobulamu buchuka oyo ye Kayz kawalia wabula right now ye Kayz kawalia tanaba kuvayo ku commentinga kwene songa oba kofaminga maulire gano jegenz mukasagatu wadenga gamanti omusajja ali mu USA so tulinze tuchakola follow up oba Kayz anavayo nakakasa nagamba kitufu next media najitadde right now ndi mu USA ngeza kulaba nti nange nchusa kumbera tulabye bana maulira benja ulo abamu ababukete TV manyi Flavia na Mulindwa yomuko abo nabalabanji abavayo nabo emirimu jabo ne bagisulawo ne bagenda kucheyo so nga kikulagira danti ndoza bana maulire embera je bakolera mu sinunji fe tubalaba nga tubegomba ngoloza engeri je akolera ku TV akasente obulamu butambula bulunyi ndoza fiche tuloza bwe tubalaba nga bakolera TV ezo ezamanyo ba media houses ezamanyo so kiba kikulagira danti baberayo naye ngembera je bakoleramu zibuddala katulinde Kayz nafe tuchali okulaba ntukola follow up ku story eno tulabeti nafe tukwa update subscribing ku the buzz UG onyigene ku kadeka notification osobola kubanga ofuna update zonna eziva mu buli kasonda kegwanga so ne muno osobola kumushareingira link eno naye nasobola kubanga manya ku maulire aga trending agatambula mu gwanga erya Uganda ne waweri we gwanga Morio MC gemanya wabula Haji Mukisa omusomi weddua naye alina kyatugamba tovako.